Assistant of Police Rachel Kawala nga njogera police y'omuwamala region nga ku lwomukaaga mu kiro kanjiite Sunday ssaawa nga mwenda nga bukya abantu bava mu mbeera ne batandika okwonoona obutebe ne bakuba ccupa eyali DJ ekasambya nga baali basuubira omuyimbi omu okubeera mu kifo kino naye mbu teyajja ffe bwe twafuna amawulire gano ne tujja okulaba nti abantu ate tebafiirwa bulamu bwabwe era mu ngeri y'okugezaako okubataasa ne tufulumya amasasi okulaba nti tubagumbulula ekiro ekyo okulaba nti bakkakkana tewali yalumizibwa kuba twaga kuba mu bbanga era abantu ne badda mu maka gaabwe abategesi b'ebivvulu tubasaba nti bw'oba otegesa ekivvulu nti muyimbi gundi alina okubeerawo tufube nnyo okulaba nti omuyimbi oyo ajja mu kifo ekyo abantu bawaayo ssente zaabwe era kiba kirungi omuntu n'awaayo ssente ze ne bwe luba lukumi n'afuna kyayagala ng'era bwe muba mumusuubizza era ebikolwa ebyo ffe tubivumirira kuba bireetawo obunkenke mu kitundu buleetawo obutabanguko obusobola okuviirako abantu okufiirwa obulamu n'ebintu byabwe kuba kati okunoonyeza kulaga nti DJ akubibwa ccupa singa yali emusse tolaba nti ekikolwa ekyo kyalibadde kiri ebikolwa ng'ebyo tubivumirira n'abantu tuvumirira ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo bwe wabaawo ensonga ng'eyo mutuuze we kikwatako mulabe nti egonjoolwa ate n'abategesi b'ebivvulu nabo tubakubiriza nti bwe muba mulanze omuyimbi yenna mumulange ate mumekinge sure nti mutuukiriza ekyo kye muba mulanze.